Omuwala ono abadde amaze ssabbiiti nnamba nga tali waka. Kigambibwa nti abadde yeefumbizeewo omulenzi ow'emyaka 16 naye nga wa ku kyalo kuno. Poliisi gy'abawakankudde n'ebaggalira. Nnyina w'omuwala agamba nti olwategedde nti muwala we poliisi yamukutte n'omulenzi kwe kugendayo okumunona wabula ne bamumumma nga bagamba nti bombi n'omulenzi balina omusango. Nawalina omusango bona tugenda kubasiba. Wabula n'otaleta emitwalo nanga omukazi olwalabye nga muwala we amaze ennaku 2 ng'ali mu nkomyo kwe kugenda okwewola ssente w'omubaka omukyalo w'ekitundu Robina Nabbanja oluvannyuma yazze ku poliisi ategeere ekigenda mu maaso. Kati ffe nga Parliament bwe tubadde tuteesa ku mateeka twateekawo etteeka erigamba nti omwana bw'abanga wa myaka 14 15 bonna nga baana bato eyo bagiyita child to child sex. Ate bw'abanga wa myaka 10 wansi kuva wansi wa 14 ng'oli omwana wa myaka 16 kati ono wa 16 eyo eba defilement. Osi wa poliisi y'e Kakumira abaana bano gye babadde basibiddwa agamba nti babadde bakyetegereza fayiro y'omusango. Kubanga victim ne suspect bonna bali below 18 years. So state attorney agenda kutuadvisinga oba eri defilement oba child sex. Yo omulenzi akkiriza omusango ogumuvunaanibwa. Nikani mbona ejeni tubaza. Wiche wechiri kya sand ya yirita wenga. Abamu ku bazadde mu kitundu kino bavumiridde abavubuka ababuzawo abaana baabwe abatanneetuuka ne babatwala mu bufumbo. Tumusuubiramu ebintu bingi naye bw'aba mufudifaalinze amuyingize mu mbeera ezitamusaanira obundi amwonoonyemu ebintu birala. Twandisabye gavumenti singa ngeba ekuse omuntu ayakoze ekikolwa ng'ekyo emubonereze.